Hakimu nkwebaza n'okumpita kuba buli mutendera gw'otuukako ngwagala engeri gye twava ffenna eyo. Ate ekirala naye ndowooza yayiga kuba amanyi waliwo bandeetera enguzi ne baswala ne bagenda nayo. Omuntu eyandeetera sente ezo mukulu nnyo mumumanyi mu ggwanga. Yagaa ndi bakutumidde waliwo zino nga siziwulirangako ne mu matu gange twali babiri ne munnange yakafa. Naye kaakati kano akawedde buli lwenteekako international praise batugamba nti tekaali wabula yali army action. Ate bonnange bwe ngenda okulaba ku TV ow'amagye akuba omuntu eyaze okulonda n'obuuza amagye Kenya yabadde atulumbye kubanga bw'obeerawo kugira ti kati mwewuunye olw'okumanya ng'NRM muzibu nnyo. Mu constitution ow'amagye takkirizibwa kujja n'ayogerera gavumenti, naye kati akulira amagye yaloogira ki era bwe yandigoogedde ku olwo constitution yetugamba mu mugobe. Mwamugoba? Article 1 eya constitution yeyo yava mu pressure groups zaffe n'abantu nga Kanyayihamba baali babitegeera. Egamba obuyinza buli mu ki? N'ekyo n'olwaleero temukitegeeranga kubanga mwe mugamba nti obuyinza president akola ku lwaki? Parliament ekola ku lwaki? Ne judiciary ekola ku lwaki? Singa ekyo mwakitegeera, singa temukyalya busente obwo bwe babaleetera obw'enguzi ne mubugira niki ne mulonda abasobo. My team, the honorable members of parliament and our governor, abantu bano bonna, how much they love the truth, how much they want to be in that Uganda. Buli muntu is a human being. Do not go and say bino byokukiriza or you think through your stomach. I have told you many times, what goes in the stomach goes to the toilet. Think with your heart and it will last forever. Hold your culture very, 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 very strongly. Defend it. The kingdom, defend it. The land, defend it. Your identity, defend it. Okusaba. Dinio, take your practice very seriously. Consult with the religious leaders, with all the religious leaders. Consult, even in the parliament. Prayers, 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 prayers. Esoka y'abantu bano abamulonda ababukoto. Eyokubiri y'eddiini nga tasosodde ddiini ya Busiraamu, ddiini ya Bukatuliki, ya Protestanti oba balokole. Konstituensi ey'era Buganda tulabye nga Katikkiro eyawumula abadde naye wano era paka omukolo guno we gufundikiddwa. Konstituensi endala gyateekeddwa okuweereza obulungi yeya Pate Mwava kubanga waddidde mu bigere. Pate yamuwa kaadi naye ekisanja kigenda okuggwako nga Pate tekyamutegeera. Ekituleese wano ensonga enkulu esookera ddala kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'okukuuma mukadde waffe ono Hakimu Salula nga mulamu, kyekisookera ddala. Nazzaako okumuwa ekkula ery'obukulembeze bwaludde ng'atambuza ate nakati wabutuusizza ku mutendera guno ogw'obwamemba bwa palamenti. Timwe ab'Bukoto South mwesiimye. Mukimanyi nti Honorable Hakimu bwe yakwata fulaga yaffe, omusajja gwe twagiwa luli yava ku mazima nga mumulonze lwa NUP. Bwe yatuuka eri n'agamba nti nfunye emikwano emipya. Kirungi nnyo nti pulezidenti waffe asiiba akyogera nti amaanyi ga gurupu gali mu bantu. Mwebale kumulaga nti mwaba musindika. Mwe bakama baffe
era mwe bali tusindikira hakimu era ne tusaba Allah mulungamye atuweereze bulungi. Nkusaba ekigambo kimu kyoyogedde emisana kiddemu ekiro, kyoyogedde ku makya kiddemu akawungeezi, ojja kufuna emirembe ate otuwe obuweereza obulungi. Njagala okubeebaza abantu ba Bukoto South kubanga twalengera bulungi nnyo ne tusindika Hajji Hakim. Ebyaliwo byali bingi nnyo naye embaga yakola ki? Njagwa Hajji Hakim ye member of parliament. Oba omwagala oba tokola ki oba tomwagala. Ate mumanyi muntu mugatta bonna ajja kukolagana nabo n'abataamuwa. Era temugamba nti gundi gwe yavuganya ne Hakim yagwa, nedda teyagwa. Naye obulu bwa Hakim bwasukkulumako bwali buki bulungi. Ekigambo kye bayita nguudo kikulu nnyo. Oluguudo lwa Kiwangala olugende kyabakuze Kiwangala Koki lwakabeera mu bajeti 15. Batubuulire lwaki baluteeka mu bajeti ne batalukola. Sente zina okukola ziraga ludda wani azirya waba wazirya bamutubuulire. Kakati ng'onooyagala okutambuza eggwanga okusookera ku nguudo ekyokubiri by'ebyobulamu, kubanga tosobola omuntu newaba ayagala okugaggawala tosobola gaggawala nga si mulamu. Ngenda kuba ne immunity okusobola okutambula okugendako e Tanzania, okugendako e Rwanda, okugendako e Kenya, okugendako mu nsi eziri mu East Africa nga tonnabagenda Netherlands, tonnabagenda Brazil. Bo ab'e Kenya balima emmwanyi price yaabwe etagwagwa bazitunda luddawa ffe gye tutasobola kugenda kutundayo nga tonnaba kulwanyisa kizibu kiriwo osooka kunoonyereza ekizibu kivaawo. Ekizibu kyatutaleka nsi yonna naye ate ab'e Kenya bbeeyi yaabwe eri waggulu n'ab'e Tanzania lwaki eya Uganda yeeri wansi. Kati mu nnaku ezisooka mu myezi egisooka ebyo bye tugenda kusooka kumanya kufuna information. Ssentebe w'abavubuka eyasookera ddala mu kisekka olina ebitibwa bingi nnyo. Director King's College twagala kwaniriza Dr. Rina Zedwiga, Her Excellency banange fena tuyimirire. Let us all stand up for recognizing the Vice President Dr. Rina Zedwiga. Nyabo tusanyuse nnyo okulaba. Thank you so much for honoring our invitation in Bukoto House. Amaze okutuuka ababaka bali mumubuuzaako ate bw'ayozaayoza omubaka waffe Honorable Kiza Kim Sawula. Kati wanaba nga atandise okuba nga atuula naffe tujja kutuula. Eka kati mumulaba akyajja mpolampola. Obuwanguzi bwange naye nga mmwe mumpadde akalulu era nabakubira waggulu nnyo, mwekubire mu ngalo ebbanga lyonna n'abasawula akalulu ka Abbas Kizito n'akalulu ka pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ke baanyaga. Tetujja Commander 001 kale Honorable Florence Namayanja Mukasa ate atusuubaka ova mu kibuga. Tusigazaayo omwogezi omu tugende muswala. Njagala kuyita mukadde waffe okitiibwa webale nnyo omuteesiteesi. tweyanzanye bakulu twebaza olw'okugumiikiriza. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala rasuluhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chairman w'omukolo nsaba tosumulula mmere katumalize okusaala n'abogezi tulina babiri tufune ekyokulya. Mulimu gwe bantise bakadde bange akuyita mukadde waffe gwe tumwaniriza Regional South Greater Masaka Sheikh Badir Wasajja tukwaniriza mukadde waffe we bali kujja. Imamu Kiwangala mukulu wabuuzibwa nsaba tuweko ku salaamu. Tuweko ku salaamu. Imam Masjid Madina Kinoni nsaba tuweko ku salaamu. Sheikh Abbas ate nga mutayirizi Sheikh Hassan Mayinja yadde omusomesa omukulu naye ku basomesa abateekeddwa nsaba situko tuwe ku salaamu.
Gatuwaliriza mukirize abakulembeze naye ka tugende mu maaso. Nsaba oyite omwogezi addako. Mbadde balaga Pastor Abono nsaba oyimirirako abantu bakulabe. Kayondo naawe yimirirako senior citizens abatuuze bano bakulu nnyo bwe siba balaga mbakoze ensobi. Kanso Musisi George William Honorable Chaine Ivan Sungulu NTV. Obubaka bwange obw'abantu b'e Nakasongola babatumidde nnyo bannange abantu b'e Buluuli basiimye nnyo Madam President tuusa obubaka bwaffe eri pulezidenti waffe Mama Masaka Mama Kitengeesa Commander 001 kale Honorable Florence Namayanja Mukasa ate y'emirimu esatu okusookera ddala twongera okubaaniriza Regional Health Mureta Masaka Sheikh Badiri Wasajja tukwaniriza mukadde waffe we bali kujja netwaniriza Imam Busubi nsaba otuweka ku salaamu microphone eyokubiri basaba ku salaamu Imam Masjid Madina kino Deputy Imam Masjid Kaganda sawana okizo situko ku salaamu Omukulu w'ettwale kyaba na salaamu yokka aba na message naye si omukadde wange message nagimaze dda n'olw'ensonga Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tweyanzanyo asobole banyabo nabo Obusiraamu mu kitundu. Headmaster ate nga director tiimu evudde Butambala wange kwawedde naye tiimu ejjidde ddala Masjidi Jamia, Masjidi Aisha n'endala zonna mwebale kujja tusanyuse bongere okukulaba kwewaayo bambawulira kwewaayo kwetiira bala kwewaayo ebizimbe biri Masaka oyo okukadde wange oyo era ebigambo ebyo sagala tusingeko wano wati n'enteekateeka eri mutabani wange nabutusaabudde bamwanjula sawa 10 ab'enju y'akasimba wano mwebale kubeerawo mwenna buli omu muje mwava neyanzege assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keretanyi omubaka wa Kalungu East. Family eno mugiraba bali Butambala basokoleke bana babiri bazaalibwawo awo oba mukitegedde ababiri bano akati mwebale nnyo mwebale kujjanga buli kiseera anti muli bawono tatera kwagala kumwogerako ono ye babakaggwa wali ennyumba eyo ey'ebbeeyi gye mulabaawo ekikomerawo Salongo Joseph yali omuggalanda Katayira yali omuggalanda taata leewo ekyangwe ono asusso nnyo bwe mba mboogerako obwolumu ngenda neneebuuza n'abawaaki mu constituency zino essatu mu ddiini ey'Obuyisiraamu era ndooza salaamu bwegitodde muwulidde gunna era nange bwe tutuuka mu Lwengo districts engalo muzimbe kubanga nkyali gumite basebe ne bannyabo tebaliimu abaabo abatasobola kubbibwa kalulu bagenda okuweerya ebifu kuba babadde bajja bakola tubayitwala baffe Kampala mu PDM. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown in the new Uganda. Olutalo luwedde tuliyambale ngule imba Uganda empya. Thank you so much.